bulanze bino bye bye mbagamba oli muntu mukulu bidachika wasi bakubana abato abana bobera mute wenkana nabo okomberera no okomberero nkugambia saba abantu bategeke ringi saba abantu bakoze bategeke ringi nze nkubatule buli muntu ali ku TikTok kuno mu HTV nja kukuba kino nkikusubiza nze nja kukuba nja kwambula ah lilo kwa yambulira kuntana ya mange ne chitanga nja kubankwambule mu engo yenge nsera ba. It will be my mission. Olekerawo okumanyira abantu. Omanye nti okuze wetaga kubeera ngobeera mu mukwata mukalakaso gamba abantu okulimirira kkubo. Abantu banonya ne bamuwere kitiibwa ne wakubula. Omukazi oli mukazi mukulu akuliridde ayise embugubugu yenna otonyolokoka. Tokyasobola na kuyingira mu pulu weyambule. Naye weesibye ku baana abato. Nze nja kukuba. Bano basayidi chiki bali wano balemeddwa okukuba tula. Nze nja kubatula. Ah, wallahi. Wallahi bano basaidi chike ate simanyi na saidi chike ya mugambye kuddamu oyo mwana mutota ina na kuddamu bakazi bakulu nga gwabalemererwe ensi nga toya samyo yinza okufuna ekyo okulya nze sagala na kuogera ko na kugamba bwowo uliranga one ulira bategeka ringi nkubatule nja kukuba ah wallahi nja kukuba wera bina nokuba nti waliko presidential advisor nja kukuba ninza kuchujiza nyoko, ninza kunio mukanuwe, ninza kunyampiro mayasha. Hey, gweto manyiza tuompita Muganda. Nja kunyampira nga nkubatula.